Aa, nakoze blacklist. Abajja mu inbox zange ne bangamba nti gwakola blacklist ogikolanga, njikolanga nze kiseka. Kati lwaki omenyeka n'omuntu gw'otomanya gw'omanyi nti talina kyali. Kiki ekikutunsa okujja mu inbox yange okutunka nange? Nze ndeka. Gwe ntwalanga ekiki ekivubuka ekinywa enjaga ky'oku kyalo. Yes. Gwe ntwalanga ekyo ekivubuka. Nakugamba nze temuntekinga nnyo serious. Nkoze blacklist tetugenda kukkiriza nkwezenge mu kibiina. Naawe yenya ateekateeka okuyingira NUP kitegeere nti eno bigenda kubeera bizibu kasi tojja ng'oli fake. Tetukoyeba opportunists. Ogwasooka twakola mistake ezasooka ne tulonda bampuuga babedi bwanika babaagala simanyi baani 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 ne tubateeka mu position mwe tubatadde bye batukoze mu birabi. Yes, ze sawa tojjekeze nkwezenge tuleete abantu abalina emitima abalina eggwanga omutima ku ggwanga lyabwe nga mutufu ye ateekayo. Gwe ne bakuteeka banno ne bakuteeka mu position ng'ofuna miliyoni ana buli mwezi. Ng'oggyeko miliyoni ana ofuna za allowances buli kaseera. N'omala okuzifuna era n'olaba ng'olina kulya mu bannayuganda lukwe. Kulya billions and billions and billions okuyisaamu ebigendererwa byammwe. Tetugenda kukkiriza muntu yenna ali fake mu NUP. Ekyo kitegeere. Era gwe wenna jja. Nalabengo no Judy Mbabali, Mbabali, hey, mwebaze, Nyanzi, yamporoso okunteta mu kibiina. Genda, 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 Gasia. Genda, genda, jayeri, zaliri, vipare vyo, mwenaremu. Eno tuwabeera yo bantu batali baddala. Bamala na kunnyonnyola bunnyonnyozi mbu hanti mujango weyunge ku NUP. Kyokola tonnalaba ngeri gye batulugunyamu bantu baffe. Tonnalaba ngeri gye banyunyuntamu ggwanga lyaffe. Baina na kukunyonyola bunnyonyozi. Ate ojja osaba bukulembeze. Mumuyina kugoberera bugobereze eby'obukulembeze mu biveeko. Bw'obanga oyina na kunnyonnyolwa nti ddala Museveni anyunyunsa eggwanga lyaffe olimalawo nga weetaaga muntu kujja kukukuba kalimi kati obukulembeze osaba bwaki. Lwaki tulonda emitwe emikalu? Gw'omutwe omukalu beera eri wansi goberera. Mujje mutweyungeko naye temutusaba bifo. Okitegedde? Temutusaba bifo. Waliwo eyagambye mbu kati NUP egenda sigalirawo. Ani agambye nti egenda sigalirawo? Eyo NUP egobererwa bannayuganda bonna abaagala change. Bannayuganda bonna abanyigiriziddwa. Miliyoni ana plus zigoberera NUP. Kati gojja kulaba MP olw'okuba mentionize ba MP 20, 23 gw'oveeyo otandika okungamba bonna bonna ogenda bakuba tunasigala tunasigazaani lekankubuulira oba tusigaza omuntu omukyagulanye tugenda kukiggusa gaani okuteekawo abantu bagenda okuzannya buzaabuza nga bayamba Museveni abazannya buzaabuza Museveni tafuga yeka Museveni ayinza n'ommala emyezi ebiri nga talina statement yonna gy'akoze naye ng'ebintu bye bitambula nga baani ababitambuza bano ba MP bebayisa ssente ze bamuwa n'asasanya biliyoni bbiri n'ekitundu. Be MP bebamuyamba ne bateeka ssente mu institution ezitakolaki ezitali active no line government kati bazimba ddwaliro eryerubowa. Ezo ssente olowooza ziragawa? Museveni yazeddiza. Museveni amaze ozirya saawa zino abantu abo bajja batwesesezaako simayiro tezibava ku mimo. Abaalinga batambula mu motoka eziri tinted kati emmotoka zonna zonna endabirwamu baziteeka wansi basiiba mu gyimu bakola training omukono guleme kukoowa asiibula asiibula emmotoka agipaakinga n'abuuza ne ku mulalu n'omulalu n'amubuuzako oli bulungi gwe eggwanga lyo n'oli waayo mbu olw'okuba oyo MP abuuza mbaya musajja tayita ku bantu kumba akutunda eri yagaggawala afuna buwumbi na buwumbi na buwumbi na buwumbi ng'eggwanga gye likoma okwennyika. Abaana bammwe ne bamala okusoma n'ongamba nti kati tewaliwo wadde omulimu alina kugenda mu mawanga g'Abawalabu kukola. Omanyi ekisinga okuluma ng'omuntu okugenda okukola nga tagenze kukola ssente ze ng'agenze kukola ssente zigenda kuyimirizaawo bantu be. Omanyi kye kitegeeza. Tetwagala zannyira mu nsonga zino. Naddala gwe ali mu position ezifuna n'omusaala. Baana bali wano bateekamu amasimu gaabwe n'obudde bwabwe okulaba nga bakyusa eggwanga lyabwe. Okitegedde? Naye gwe oli mu position ofunamu n'omusaala olwana ofuna lwaki omululu gwaki omululu gwaki gwe MP tugenda kukuba nkubuulira nze ngenda kukuba buli omu nze ndi munnayuganda anyigirizibwa alaba ebigenda maaso mu ggwanga lyange era ayagala eggwanga lyange litereere.